ente zigulwa mu bitundu bya Uganda bingi omuli Mbalala, Masindi, ngenda kubaako bitono, Kiboga, Teeso, okusingira mu bifo byonna bitulowooza ebibeeramu obutale tugulamu ente. Uganda yonna ente akatale kaazo oba bbeeyi yaazo kisinziira ku sayizi yaayo n'amasavu gaayo. Ente esobola okubaayo emitwalo 7 ate esobola okubaayo ey'obukadde 3. So kisinziira ku sayizi ya nte yebeera. Yes, South Sudan erina tukosa nga bannayuganda okutwaliza abamusifefeka ab'ente oba ab'ennyama wabula abantu bonna, kubanga empuliziganya wakati wa bannayuganda n'aba South Sudan tubadde tutundayo ebyamaguzi byaffe. Waliyo abantu abatwalayo ente, waliyo abatwalayo embuzi, waliyo abatwalayo endiga. Obuzibu tusanga mulimu guno naddala nga akatale kagudde ak'ennyama nti bbeeyi y'ente tosobola kugikyusa gizza ku bbeeyi y'ennyama. Ente esobola okusigala nga ya bbeeyi ate ennyama neebanga eri wansi. Naye ng'ekireeta ekyo kiva kuba nti ebyenfuna by'eggwanga generally si birungi. Ennyama si kyetaago wabula ennyama kisanyusa. Oba tewafunye ssente bulungi oba tosobola kukola ki kugula nnyama. Tugambe ofunye mutwalo ojja gandika ngulu kiro y'akawunga ne kiro y'ebijanjaalo.